abantu bangi boogera nnyo nti kisoboka kitya era n'abasinga ne balowooza nti oboolyawo bw'abanga azaalibwa mu famire etali mu mmotoka naye tasobola kufuna mmotoka bangi ne beebuuza nti munnayuganda afuna atya akawumbi k'ensimbi lwaki teweebuuza nti yafuna akakadde yakafuna atya kubanga twaliko nga munnayuganda tewali yafuna akakadde ekikulu mu byonna kwe kwefumiitiriza kijja kukubeerera kizibu nnyo okuva ku ddala lyoliko okudda ku ddala eddala okugyako ng'okkiriza nti abo abaasobola baasobola nawe osobola okubeera nga bo n'osobola ky'olina okwebuuza mu byonna kwe kukkiriza nti obaoliawo olina gyeyagala okulaga kwe kukkiriza nti onnatuukayo n'otandika okwefumiitiriza nti abo abaalinga ggwe ne batuukayo baakikola batya waliwo abantu abazibu okusinkana mu bulamu bw'ensi eno era nga buli omu abuuza nti omuntu oyo nsobola okumusinkana oluusi nga bali mu mawanga g'ebweru n'abamu nga bali mu ggwanga erya Uganda wano mu Uganda mu bantu be tukwogerako abamu ku abo obaoliawo buli muntu gwaga nti njagala kubeera nga gundi era mukama nankwatirako n'enkola byenkola n'embeera nga gundi njja kuba ntuuse w'endaga mulimu amannya agoogerwako Haji Hamis Kigundu yakulira Ham Enterprises Uganda Limited eyo kampuni eri mu ggwanga erya Uganda yakulira Ham International UK Limited kampuni ya munnayuganda eri mu ggwanga erya Bungereza mu kibuga London yakulira Ham International Limited eri mu ggwanga erya America yakulira Skylight eri mu ggwanga erya South Africa muna Uganda Forbes omukutu ogwesigika ogutabuusabuusa mu mwezi ogwokusatu omwaka 2020 gwa mulankinzi ng'azituwa obukadde bwa dola za America 87 mu za Uganda zibeera trillion 3 n'obuwumbi 57 obukadde tuguleke ez'ensimbi zikola embalirira ekibuga kya Uganda ekikulu Kampala okumala emyaka 8 n'ekitundu naye muna Uganda yazirimu mulimu ebintu by'otunuulira ne weebuuza nti muna Uganda yabirina era abasinga ne bagamba nti ekisoboka kubanga muna Uganda yabirina ojja kusooka kwebuuza nti abo abamerika ababirina balina musaayi gwa green ekikulu mu byonna kwe kwefumiitiriza n'okkiriza nti waliwo akikoze ne weebuuza nti yakikoze yakikola ate nawe osobole okikola waliwo yasooka okuvuga benzi mu Uganda bw'ona agamba nti osobola kuvuga benzi toligivuga ndina omwami Hamis Kigundu njja kusaba control osooka ompe kamera eya Haji Hamis Kigundu twakava mu kisiibo lwakuba teyampita kuyidi naye ye Haji Hamis Kigundu gwe mbadde njogerako muna Uganda myaka 37 obugagga bw'okukola embalirira ekibuga kya Uganda ekikulu Kampala Division 5 ngozigase okumala emyaka 8 muna Uganda sooka obuuze ku muna Uganda akulaba nakuwuliriza Uganda bannanga batwalira batuliriza bantu abamu kusa guno babuuzaako assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu webali nnyo webali ddala ebigambo bye bitono naye tujja mufunako program akadde katuwa tufuba nnyo kakozesa mwami Hamis Kigundu njagala okukulisayo muswaumu kati mulimu sitati mwajimaze mwatandise sitati nafahamu kwatandise ddu naye ate yeri mwaka siru mpasoli gisi oba mwezi oba muki mfano gisi bange kuvuka kukama naye nange katwala omukisa okwebaza omukisa gw'omumpadde leero okwogerako eri bannayuganda bange naddala ensonga gy'oyogeddeko ey'okufumiitiriza okutwaliza ewamu ekikulembera byonna Katonda. Katonda asaasira gw'aba ayagadde. The blessing of God is a constant factor in it and everything we do. Naye ate Katonda y'omu ye yatutonda mu mbeera mwe yatutondera ng'abantu n'atuwa n'ekyobugagga eky'okufumiitiriza. Katosobola kugamba nti kyali kigendwa kya Katonda kujja ku nsi kubonaabonaabonibwa nimedda n'ekitonde eky'okufumiitiriza yakitonda nga yatonda omuntu. Era nakikuwa tukolese obusobozi bwakyo okweŋŋanga ebizibu byetuba tulina mu nsi n'olwensonga omuntu akulogeza okufumiitiriza mu bulamu avuunuka ebizibu by'abaasaana nga wena bagamba luli wammanga Katonda teyatonda bantu nanyumizibuuka teyatonda bantu namamotoka wabula as a means of survival and quick transportation omuntu yeesanga ng'akoze ennyumba omuntu yeesanga ndakoze emmotoka naye nga bino ne kompyuta kati mu kutambula bino byonna byakolebwa bantu abaakulembeza okufumiitiriza ate ng'olaba nti kati mu nsi byebintu bye tuyimiriddeko nga ki ng'abantu
Based on reason and reality. Obuwanguzi wubo kulemele wako kwezi kama kukiriza chori. No chisamu na mazima. No wandika akataba akampangu la mubiona. Sumanyi kamera obosu wolo kafuna. Akataba akareason as the world masterpiece. Okufumi itiriza. Ye ntabiro, ye namuziga. Esobolo kutambuzi wako gula mbobona. Mukubiogira tubiogira. Osobolo ganti okwefumi itiriza. Reasoning biyangu okuogira. Nemu na Uganda walo ganti, nange di mkwefu mitiza, nebye sinabitu ukaku. Hamesi chikundu walo uzafete tuwefu mitiza, tetu reasoninga. Kati hao nini mbata andikida, umani nagina ni gamba ati okulimba siki hii. Nemu otani kukukitiza mbihimbo, ofuka wabula binyo, ili mbigo mungu. You see, with reason the end justifies the means. Na wakamba reason looks at that done, rather than that of be done. Gorugongu, okutegera nti kubo lyokutte yetufu okuleeta wahamu. Obeera mu mativu era ng'okakasa nti lyokutte singa oba okoze eki. Oba otuuse. Ekyokutuuka wano kye kiraga nti kubo lyotuuse ki? Tosobola kugamba ng'okyali mukubo nti lyokutte lyetuufu nga tonnakola ki? Nga tonnatuuka. Kati tosobola kwerimba nti nfumiitiriza naye ate sindafuna. Aha, kiba kitegeeza tonnakola ki? Tonnafumiitiriza. Echo kubanga twina kyekiraga titonna fumiitiriza kimala kwenganga ebyo bizibu byosanze mbulamu bwo okulabengera gyokola ki gye wesitula lwansonga okwekkiririzaamu n'okuteekinga self responsibility it is an element of reason kati bannayuganda agenda n'agamba ati ne guhamu otulimba ku myaka asatu mu omusanvu gituraba gyoyina gwe bazalidde gwavudde wano kalungu waffe Masaka sente ozikoze bbi kati omusajja asinga obugagga mu nsi n'obulabazuku baaga ayina emyaka 37 wabazuku baaga asobola okubeera nga obugagga asinga musiku myaka 37 owakanirawa nti ate haamu ku myaka 37 tasobola kubanga akoze byakola ki byayina nze ekyobugagga kyennyina kufumiitiriza amayumba gano nga wengayina ne kampani nga wozoogedde n'owoobijja wunondekera okufumiitiriza mba kyasobola okukola ki okuddamu n'ebizimba kuba seerimba tunulire embeera emwemba nti nekyemba nyina nekyesiira I look at my strength and my weakness nentegeera nti nkolesezza ntya embeera wenyimiridde okulaba nga nesitula ki ngomu ndaga abannayuganda balina obuzibu abasinga baagala okubeera ne capital capital gubalowooza miliyoni 10 miliyoni 2 n'akwata zin'ekkumi z'ayina n'ataziwa the respect and attention zetaaga osobola kukola n'ekyo kyoyina ofumiitiriza okusinziira ku kiriwo si ku kyolowooza presumption is a very limiting factor of reason kati njagala okukolesa olulimi olusaamusaamu omuntu lwatasobola gamba nti haamwavudde oba wanaagula naye ate weba nagamba okufumiitiriza nyino kikuwanga wekikola ki omuntu taba mwavu aba tannafumiitiriza kimala kwenganga bizibu biri mu bulamu bwe okulaba ng'akola ki nga yesu obwavu si kye kizibu kyaffe kuba ne uganda okutwaliza ewamu n'abantu ng'omuntu kinnoomu aa butafumiitiriza kye kizibu obwavu it is just a by product ey'obutafumiitiriza ng'omuntu w'alabeera tugezaayo n'obulwaddeko obasibimu baki ekizimba oba ekisipi oba raaki efuluma as a symptom of obulwadde buli kati obulwadde butafumiitiriza obwavu si bulwadde okubeera omwavu okubanga nsula mu kayumba kasubi ka musoolimi si kyekizibu mu nsi katonda ffenna tutunda nga tubibwereere nga tetulina kyetulina era muwaba azinga amayumba ngayo mulaba waaba afa ajja kgenda ng'ali bwerere nga yakola ki nga weyajja kyova olaba oba ofudde n'erinnya lyennyini tolisigaza tosobola kugamba omulambo gwa haamu guluwa oba ofuuse mulambo tuziika ddi oba tokyalina kyo omuntu waafa n'erinnya talikola ki talisigaza kyova olaba ofuuka mugenzi
baba tubacha kuita rugovu enja ulo jituina wakati wabagaga na abavu kufumi itiliza kababe bantu kidomu kababe mawanga kababe bazungu abazungu bantu sukuna kufumi itiliza no kujia wa colonialism. I'll give you the best example. Abazungu mkuwaka waka okulaba angabalu ngoso ulambu wa mwenende ilayawe. Besa angabavu dejeba wanga aliga to look for better resources. Wewa tuwebagia kusema zingati Afrika. Wewa tuukawa angabasa anga Afrika tuliba gaganyu. Neba tuwala ulichi ntuche tuwaina. Golo, di, zinki, diamond. Na yati nabatuna anga naba Afrika nini nini basajja bachi. Bamani bachi wago. Neba batu walida. Neba labana human labor. They exploited us up to an extent. It was a chi. Abantu kyali kya kujoga ne wakuba bali balina kye batusinga kye bayita okufumiitiriza. Era budda batwala abantu. Nejjukire batwala abantu. Ekiseera kyatuuka ebitongole nga bivuddeyo. Nga human rights zaali zitandise mu kumunno e UK. Nga w'olaba amachaachi gaali gatandise okuwakanya embeera eyo. Eya Silivale. Kati nga w'olaba n'Abafirika binini nini bali batandise okuwakana amajimaji rebellion mu abalaba na South Africa abashaka zulu. Kati okya bakaluubirira okukola human slavery. Ne bagamba nti aa kati ate omufirika ono lwaki tujjawo physical slavery ne tukola mental colonialism. Kwe tutambulira paka kati. Teba bwe twabawakanya okututwala mu buddu nga kiri ng'ekyeyoleka ne baga katika batufuge bwongo bwaffe. Nibakwata systems za masomero, the imported and education systems, nibazileta wana wakututambulira. Chovola buli mwana amala okusoma wano, alowooza kolera ki bazungu. Abaddugavu abali mu nsi z'abazungu saawa eno, nga bagenze baagalanga ne tikiti bazeeguliddi, bangi nnyo okusinga bye baatwaliranga ku miguwa. Lwa nsonga lwaki mutwala nga alwana nga awalira ate nga nsobola omunyugana n'akola ki? Amaanyi ge tukolesa mu nsi z'abazungu eyo nga tugazizza wano mulowooza tegasobola tukulaakulanya ng'eggwanga. Enjawulo eri wakati w'obwavu bwaffe n'obugagga bw'abazungu tufumiitiriza. Kuba wabeera ebyobugagga bye bajja wano bye bibakuumidde mu bugagga iwaabwe. Ffe tetusobola kubikolesa nga tebinnava wano naffe ne bitugagga wano. Tetunnatuuka wa emyaka gyaffe gikyali. Tetunnatuuka waawo ndowooza. Kati si kyakufumiitiriza obutikkiririzaamu ekyo kinyini nyini. Chovola ba nafuna mukisa ne bampite ekyankwanzo okwogerayo nokwogerako n'ababaka. Naye nakulembeza ensonga emungi gitwenaa nabo. Ti obwongo buno operation mindset change kyekyokka ekisobola okulongoosa mu direction y'eggwanga lyattu ki? Uganda. Uganda. Abaana banaaba emiti emito. Nibategeera nti buvunaanyizibwa bwabwe okw'okulaakulanyanga abantu n'okulaakulanya eggwanga lyabwe. Bannayuganda balina ekintu ekikyamu ne kibatambuliramu. You know, reason as an element of reason. Reason imputes an intention to fulfill an obligation. Gw'okwagala okuwaanibwa olw'okukola ekintu ekyo ky'olina okukola ate kikakatako. Kati n'osanga ng'omuntu mulwadde naye ng'ayagala bamuwaanye nti amize eddagala. Bannayuganda tebannakitegeera bwongo waabwe nti buvunaanyizibwa bwabwe okw'okulaakulanya n'okulaakulanya ki ensi yaffe. Tebannakkiriza nti ndi mwavu lwakuba nyina kisikola wammanga okunjija mu mbeera mwe nkola ki. Bwe ky'oba olaba banenya bazadde baabwe, banenya baganda baabwe nti antambulirako, ne banenya gavumenti naye nga bo tebeenenyeza wadde obulumi ki n'ogumu. Tasobola kugamba nti ndi mwavu lwakuba. Lwaki oyagala obugagga ng'obwahamu ate nga toyagala kukola ng'ahamu? Kuba obugagga n'obukozi butambula wamu. As an element of reason, someone has to embrace struggle and hardship. At the same time being persistent and consistent. Tulina okutegeera nti okufuubana n'embeera embi, it is part of the struggle gye tulina okuyitamu okutuukako kye tukola ki. Era munnayuganda munnanga ali yandaba bw'oba olaba ngu obulamu bw'obugonvu nnyo ekiyitiridde manya nti you're not struggling towards anything in life. Bw'oba nga olaba buli kimu olikkake nga buli kimu otambulira butambulizaawo ne buli lw'olaba nga abantu bakuwalana bakukyaye awo ng'otegeera nti olina ky'okola kye baali ku ngumbi kuba kye baalyagadde bakoleka kati
ekintu kino eky'okufumiitiriza yenkizo kyobona nawandiika akatabo reason as the word masterpiece. Why? Because with reason someone embraces a factor like the ability to take a risk, to have a focus and vision, have self-responsibility, the ability to forgive and forget, okusonyiwa n'okweragira, the ability to be patient. Abantu bangi bagamba nti tugumiikiriza buli kimu tukikoze, ndi myaka 3-5 sirina kye sikoze, buli nga bw'atandika okubala emirimu gy'akoze mugamba lafuba na nnyokola nnyo, bw'atandika okubala emirimu gy'akoze n'abala emirimu omwami Hamisi Tugundu gy'akoze nga totuuka makatigi naye nga tenatuuka wadde mu kkoota ya kkoota yo, naye ate omugamba kola nnyo, beera mugumiikiriza leo emyaka gimugendako. Nanti kati muganda wange ogomuntu okufumiikiriza n'okukola ennyo byawo, it is an effort based on reason that will give you results at the end of that day. Now, for example, you will say about what I tell you now. Remember, there is a very big difference between knowledge and wisdom. Whereas knowledge is basically information, for an example, our professors, they have got the ability to collect a lot of information, even with the capacity to pass it on to others. But wisdom is the ability to practically apply that information towards actual prosperity. Abasomesa basomesa abaana bangi mulabanga baganda wadde musomesa takola kitaganda walanga. Njawulo ki eri wakati w'omusomesa oyo abadde ne wisdom okumala emyaka tugeze nkaaga noono omwana agifuna emyaka etaano n'agaga walanga, element in between there is wisdom. Kwefumiitiriza. Kwefumiitiriza. The ability to apply what you know towards actual prosperity. Ekyokukola ennyo si mugagga, si kya mugagga. Omuntu asobola okukola n'akolera ddala emirimu n'agikola mungi, naye ng'emirimu gyonna gyonna gy'akola taataakingangamu okufumiitiriza. Era ekikulaga nti ku mirimu gy'oba twataakingamu okufumiitiriza kyokubeera nti tonna bufunamu. Omuntu ogamba nti nze ndikugezi nnyo lwa baaba, amagezi agatasobola kujja mu bwavu tusobola gayita ki? Magezi si kyakuvuma, si kyakuvuula, ne kyagezaako kunyinyola elementi y'okufumiitiriza. Okufumiitiriza tekwerimba. The end justifies the means. Kati ebiseera ebisinga bannayuganda tekirawo okwerimba. Nze wemba kikoze nawe osobola okukola ki? Okikola. Singa tulina bahaamu bibiri mu Uganda, olowooza singa tetugenda era maaso? Abantu bangi bakyogera ne baka nti obuwumbi trillion 3 n'obuwumbi obuli mu 6 Hamisi Tugundu ku myaka 3-7 bwazitowa. Atugamba Mark Zuckerberg oli muzungu, nabadde ntunuulira akata oyina akako aka reason as the word masterpiece, wakiwandiikako wano bakiyita African reason, kiri ku chapter number 10 page ya 79. Njagala kebera ko akatabo kano nafuna omukisa ne nkasoma nga kakafuluma, ne nkasomera ennaku zaali 4 naye tekandeka kyekimu kano akatabo aka reason, success and failure based on reason and reality, kalina abantu bekanjawulako bangi naye ne kakyusa obulamu bwange from worst to better. Nali mu kwerimanga ndowooza ndi bulungi bwe nakasoma n'enzula nti ngenda kubeera failure for years. Bwe nsoma akatabo kano nakasomera ennaku zaali 5 naye chapter ya 10 African reason oyinawe wandika ngamba nti reason is one's ability to critically analyze, make a deep assessment and mind adjustment. Reason nawandika omanya kutaba kuna kawandika nakumusanga kana kawandika mpeji ate nakawandika as a personal opinion. Kyobola buli peji mberamu buli after chapter nawandika this is a personal opinion which may be a fact or not depending on the reason capacity of that leader. Now, the singer for them to attain that kind of one. We can go into the bigger problem. I define reason as the ability to make a deep critical analysis into the prevailing circumstances around you towards any aspect of your challenge of life. Chitegeza ati obusobozi bw'okwata obwongo bwo n'obwaddressinga ku kizibu ekikuli maaso nga bwe kiri mu bulambu bukufuna embujjuvu bwakyo n'osobola okufuna a corresponding solution mu kizibu ekyo n'oteerimba. Kyoba olaba nabagamba nti n'ogenda ow'omusawo okujjanjaba asooka n'akkebera, wakkebera n'ategeera obulwadde obukola ki? Obukuluma. Then n'alyoka akola ki? Akujjanjaba.
Omusawo tasobola kutandika kukuba ddagala nagandegi yagodde mukola kati bannayuganda abasinga oba abantu mu nsi yonna kuba kabisa akawandiikira uganda yokkaanaa nakawandiikira nsi yonna lwansonga nabagamba all past future and present generations live and achieve up to the extent of their reasoning capacity kati tusobola kufuna solution ya kizibu kikulemye kukola ki kuzula kutegera tumanyi bizibu kikulemye ekizibu n'otegera obuzito bwakyo n'ogamba nze lugonvu ndi wano ki ekinyuma nti bwavu tinaye obwavu bwavu nyuma kiki ensobola obukolera anti kivunula obula bwavu eddagala lyabukukola kikati nkoze eki neziramu ne ngaa nti ekivunula obwavu eddagala lyabukukola naye nkoze emyaka makumianeepirenyeramusente mikati miliyoni bbiri n'otagamba nti jagala kukola omuntu miliyoni kumi naye n'ogamba miliyoni bbiri zikola ki yes n'otandikirako ki kyokola ki kyosobola kyolina n'ogamba ni bwensuubula wano emmotoka y'amanda nengenda nengikima wali ekibuga bwenkituusa mu kibuga bampa mmeka n'otagamba nti alekoyanga tetunda ki tetunda manda kuba miliyoni ebbiri z'olina bwe busobozi bw'olina era kyosobola okukola ki naye abantu beerimba ne baga ekitumu kye bayina ne balowooleza mu kintu kye batannakola kati nze if I give you reason if I can get you to reason nsobo mbeera nkuwadde obugaga okufumiitiriza sina kyensobola kwongerako ate n'ekirala abantu beerimba nnyo nga ne gavumenti ezimu mu nzitwalidde nti basobola okutegeerera ki abantu buli muntu yeetegeerera wabula oyo nti olina munnyonnyola n'ategeera enjawulo eri wakati w'ekituufu nekyo kakalu kalumu omuntu n'atalonda ng'alonda muwawa n'omuntu n'agamba onaagenda kunkolera ki onkola bweti n'otalonda kubugumya muki neweetegeerera mutima if governments can get put reason ensi yonna yonna ejja kukola ki ejja kuba bulungi the imbalance of resources in distribution of resources is also brought about by inability to reason kyobola abasajja bano abazungu abaabasooka baali bafumiitiriza nnyo ne bakolesa okufumiitiriza ne bakola structures and systems nga za society benefit nga teziri individual based bigasa kitundu tebikuyamba nga gwe omuntu nebibeera nga buli muntu ajja kubeera nga basic survival is a constant factor cutting across each and every citizen in the world omuntu asobola okukira ku makya najja nagamba nti mwami amezi kigundu emirimu gyonna ngikoze nyina kapito wange wa bukadde butaano nsobola kukola ki bwe nawandiika akatabu kano akaasooka abantu baavaayo ne bagaana kyamu akatabu nkasonyi naye ekyembadde noonyamu sikifunye ne mumuza nti tyamu totubuulidde gye watandikira ngeri gye wakola kyalibadde kyabulyaza amaanya nnyo nze okuwandiikira katabu nga njagala kakusikire ng'omuntu neetandika kunnyonnyola bya bugagga lyennyina najempise ate kati gwe taata w'omuvuli maama w'omulimu kati waaki oyagala akunnyonnyoleze gye nayita nga gusijo oli saawe nze nkuwa obusobozi oba obwongo obusobola okukolesa okufumiitiriza wonna woowooli okulaba nti bwokola ki bw'otandikira si kyakufumiitiriza nze okutandika okunnyonnyola gye natandikira mankubuza ojja kulowoozesa omuntu nti alina kutandika nga bwe watandika ate ng'ensi si weeri ensi buli omu ali gyakola ki just if we can get Ugandans to reason ensi eno ejja kukulaakulana myaka etaano oba munaana fenna tubeere nga tuli bagaga tetuli baavu wabula tuzebedde okufumiitiriza nga eggwanga tewali muntu agenda kukuwabula ku kiki olina kukola naye gwe bw'otuula wansi ne weefumiitiriza olaba osobola kukola mulimu ki akyogedde bulungi nti buli omu bw'anajja nagamba nti nina ssente bwe ziti njagala kukola kino njagala kukola kino alina kyeyaluŋŋamiza nti bw'oba ng'ogamba nti gwe munnayuganda tosobola kubeera Hamisi Kigundu kyabadde nga ye mwami Hamisi Kigundu ku myaka 37 gy'alina akyalina endowooza egamba nti asobola okubeera maaka z'okubaga namba nnya mu nsi yonna lwabanga maaka z'okubaga yakibeera bw'abanga Bill Gates school drop out yasobola okufuuka kyali ku lwaliro gwe lwaki tosobola kati niye njagala okuba nga nkuumuzamu tukyalina omugagga Hamisi Kigundu Haji nga tutunulira okwefumiitiriza reason as the world masterpiece obugagga tebuli mirimu gy'okola obugagga buli mu ndowooza yo buli kyokola osaamu endowooza oba oli contented n'omusaala gw'ofuna katujje bwe twabadde tutandika puroguraamu eno alina ekigambo kye yaŋŋambye
Tosobola kumanya nti otuse makaga Hamisi Kigundu. Tosobola kumanya nti ekkubo ly'okutera erigenda okutuusaayo. Tosobola kumanya nti oli ku kkubo ttuufu okutuuka okutuusa ng'omaze okutuuka ku makaga Hamisi Kigundu bw'obanga gy'olaga. Enteekateeka zo zitunulira genda ku nkulaakulana, zitunulira kuzimba nnyumba, kugula mmotoka, kutandika kampuni yo, kuva ku zero okudda ku kikumi. Tosobola kumanya nti ekkubo ly'okutera ettuufu okutuuka ng'otuuseeyo. Ebigambo ebimu bw'obiwuliriza owulira nga birina bwe bisobola okukyusa. Abantu bangi baludde nga beebuuza akatabo kano. Nze ndi kyewandike nti ndi bujulizi obulabikako. Akatabo kano kankyaye abantu bangi. Naye ke katabo akankyusa okuba nga nsobola okwogerako naawe. Abantu baagala nnyo okuba nga tutambulira kutegeera kwabwe. Akatabo kano kakuyigiriza okwetegeerera. Akatabo kano ka Success and Failure Based on Reason and Reality. Kakuyigiriza okumanya ky'olina okubeera gwe nga gwe. Okulongoosaamu kwe kitugezaako okutuusiri abantu. Nze hawo sikuwandikira ako katabo kulagira. Yes. Nze I'm trying to kickstart. Ngezaako kickstarting obulamu bwo okulaba oba obwongo okulaba nga butambulira mu mbeera ey'okufumiikiriza awo nnyini w'obeera oli. Yes. Ogenze n'oyogera wagagga abazungu nti abazungu twalabanga ali waggulu naki n'otunda omuntu nga hamu kale tukukolesa example wano eyaffe eyawa nti hamu mugagga ffe era tusobola kuba nga hamu sente za gavumenti muganda wange wamwannyinaze ekyotekkiririzaamu kyabaavu n'okusinga obwavu bw'olowooza kibi nnyo era kyannaku omuntu obuke kati gwe onaanoonya otya obugagga nga n'obukkirizaamu tokolaki muda mukubana tekisoboka hamu sente zisobola kuba zize naye kati kyawandikibwawa nti ffe bannayuganda tulina kubeera baavu ffenna amawanga gakulaakulanyizibwa bantu ate bakulaakulanyiza abantu muvaamu ab'olubatu oba abamu abajja ne baggaggawala ne bakola ebintu wammanga ebikola structure systems and policies ate ebigaggawala abalaku batandika nabo ne bakola ki ne beezimba eggwanga terisobola kugaggawala nga temuli bagagga naye kati tunaawala n'abagagga bonna nti bateeka ku ttaka oli ggwanga tulimisiwo ye ggwanga ba ssaawa emu okikkiriza mu mutima gwo nti n'omwana gw'ozadde oba gw'ogenda okuzaala ali bamwavu twakuba bannayuganda tulina kubeera baavu kati ekyokwekkiririzaamu kyekimu ku ntandikwa yobwe ate ekyobutekkiririzaamu kibi nnyo n'ekyokulowooza nti omanyi nga tomanyi wasobola nakuwandikira akatabo okikwala obudde n'okasoma n'okavundula oluvannyuma n'ogamba nti awo gyewandika temukola ki temuli g'ogera ne programption nti manyi obeera ofiisi wa bulabe eriggu nawe nagambye nti okwerinda sikibi naye ekyokukkiriza miringo kiba kikufudde wa bulabe eriggu eriggu ng'omuntu ekyobutamanya sikibi naye ekikulembera obutamanya tukola ki tumanya nawe nabagamba luli nti ekyobulabe ekikulembera obulabe butamanya nti oli muki nti oli mulalu kati omuntu nawandiika the principle of reason good listening skills obwongo buli kintu nga buli open taking everything give yourself a chance to process lwaki owakana n'ogamba nti olugovu sijjamu nzakunategana kyagamba omuntu nakuwa omukono oyinza alo osanga abadde agenda kuga nti waa ebyolaga wali engo naye n'otamuwuliriza muwuliriza olabe kyagamba okiprosesinga ebwongo obweyagala okikole kye okitireke n'embeera ey'okugenda nga gafula oli muwakanyi gwe manyi buli kimu okimanyi kyekikulembere kyekikuumidde bannayuganda bonna ebiseera ebisinga okubeera nga basigadde bantu bati bawansi ate nga nze kyennuma nnyo n'olemera mpulira abakulembeze nga bagamba nti abantu baffe abawansi katonda yakutona nga tewali muntu wawansi omuntu aba tanakumiikiriza okumiikiriza kimala katonda musaasira kulongoosa nabikola okulaba nga anoonya obuki obugagga toli mwavu sente zotanafuna ate sente tonazifuna lwako tonakumiikiriza naye wotandika okufumiikiriza byokola bigenda kutuuka ne mudda obugagga bugenda kuta obugagga bakola bukozi obugagga tebabulonda obugagga tebabubba obugagga tebabukumpanya obugagga bakola buki bukole kubanze haamu nulabanga obugagga n'olembeera nfudde omwana wange n'asikirira owebirona nga bwenyina abeera asikidde sente abasikidde muki mugagga kuba obugagga butambula n'ebyabo nga the ability to manage expenses and incomes
okumanya nti fumia bwete yingiza bwete kubanga bakamba kuwangana nti omuntu owesanga nga enfumia yo esukkulumye ku nyingizaayo obeerolekedde ki ekimu kati the management process of creation of wealth is what we call wealth at the end of that day nawe bagambye wamaana obugagga bwange tebuli bizimbi binyina wabula buli mbungu wange nakufumiikiriza byonna byenyina n'owoobitwala n'ondekera obwongu n'onsuula mu ddungu sobola okutegera nti otegekati ndi mu ddungu neteka kati mu ddungu nkoze nta abaayo bawangaala batya ekyo kyakufumiikiriza okumanya w'oli ekyokukkiriza nti ndi mwavu kyakufumiikiriza nti siina n'osookokikiriza n'ekyokutambulira mu kwokanwa kuwoowuwa obusumuluzo tolikola soko tegere nti siina omulimu gwawe ddewo n'osigala ng'opangisa special mu uganda yesiroka muusanga abantu nga ne waabeera muntu wa wansi ate ne waabeera mugizi wa boda n'omubuuza nti owa pulezidenti okusobola ajja kuwuuza nti ntandika ddi mu uganda yesiroka muusanga abantu ng'omuntu n'atambuza ebigere nga tagula nko mmotoka ng'omubuuza nti motoka kigye waali yagadde agamba Range Rover ebenkolera tasobola kulowooza ku sitasiyo tasobola kulowooza nti waana alise nengula pikipiki kati tubeera ng'obwongo buli waggulu nnyo ku actual prevailing circumstances ku ttaka kugamba embeera gye tulimu tetugikkiririzaamu wabula tulimbire kati onaatandika otya nga tomanyi na w'oyimiridde onaatandika otya nga tomanyi w'oyimiridde sooka omanye ekyozitowa weebuuze nti kyozitowa kikutuusa kitya ku kyoyagala abaana basoma akatabo kano lwaki nakaagala nfunye omukisa kibayogeddeko ku chapter y'omusanvu kuliko ekigambo education esuula omuko gw'ataano mu ssatu nakasoma sijja kukabikola ng'olaga nti ekimu ku bizibu bya Uganda ne Africa yonna byeyo bye twasoma ngenza okutunuulira abantu abasinga obungi abaana be tusomesa be tuweerera n'abaana abasomye buli omu ayagala kusiba ttayi buli omu ayagala kukola mu woofiisi buli omu ayagala kumwongeza musaala naye kimpadde okusoomoozibwa nti bwe ntunuulira mu Kampala temuli akeedi ya profesa temuli akeedi ya muntu akola mu woofiisi anenga tunagenda nyeeyo okubeera nga mulimu akeedi za woofiisi oba teziri za baprofesa oba teziri mu kikiteeka ebbali naye wetuddayo ku musingi oba ku mulamwa gwe nawandiika nga mu chapter 7 nawandiika ku education naye ndifayinira education as a system that is introduced to a certain society to prepare people of that society to encounter problems that they face on a day-to-day basis within the prevailing circumstances and challenges within that society. The education system ningamba nti yalizimbiddwa ku musingi ogw'ebintu wamala abantu gwe batambulirako kati kono mu Africa ne mu Uganda our cultures social factors are so different from the West. Netusomera ku by'abazungu. Neka tubana abazungu bwe ne batekamu education system yabo. Kyobola buli mwana amala okusoma aba alowooza genda ki bwe lwansonga it is imported and imposed ebintu byatusomesa tebiyina sukulidde bisobola kutuwa buvumu na busobozi bwe ŋŋanga bizibu bye tulina muki mu bulamu era nali nsaba nti education system baagikyusiza ne bagidizayininga okusinza ku ki kye tulina wano n'ebizibu bye tulina kati weesanga ng'abaana bonna bonna bamaliriza bagenzi bwe lukola ki ate abazungu bano ekintu kye baakola olanzirayo okufumiitiriza In fact, in my book, I say, once the white man conquered the mind, he conquered the continent. Bwe wambo bwongo. Bwe wambo bwongo. Ya wamba sima zanda ya. Kwa, fenda tuwoleza mugenda bwelu. Everything black is bad. No education system. Everything is white is good. Kitu chitari chitufu. Kati mze tule vitu vye kura wamana. Mze nile vitu vye kura wane Uganda. Ngovudde mu kuwandiika katamoti nabawandiikira akatale nezi ne zimba amakama nini ngaga nowogala yes. Siga nti ngeetaaga nsula mu kisenge kibi nvuga emmotoka emu ate nsula ku kitanda kimu naye amakuga nekyaga nzimbya kulaga bannayuganda tebikola ki sisoboka n'ogenda mu amerika mwenna abasibababeera ebweru kizibu okusanga amaka agalinganga agaogasanga gaalugatungamabale naye kulaga bannayuganda bannange nti newano kisobola okukola ki ekiri eri nono kisobola okukola ki okubakubiriza mukole ebintu wammanga ebigumya emiti emito nga oluganda lugamba nti emiti emito gye gigumiza ekibira abaana baffe bonna bonna webaneyeesanga nga bagenze bweru ddala yapooti yaffe eri bizi baana bakagamba bonna bonna bagenda
These are young people. Singa tuwa watu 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 direction ya group processing and value addition. Tusuhulukula kula nyini same. Niku kama tuwa lazi ni tuwano tuwali future. Ni kuzimba nyumba ili ya White House. Njira. Kutuwa expressa yu. Wachi zimbi wa office ya agro processing ya ama agro processing industry. Ngeni ya White House. Tu ino hongo wula ganti ya Amerika yu wali mchini. Nzimbi White House yu obalaga. Nti exactly a replica can sit in Africa and in Uganda. Mufunomu mungo jite kugambe ya ni Uganda jini. Tujirina. Umutunomu vera jikula zemu film Uganda ane wali tujirina. Echi choka choka chilo ngosa kumungo wabachi. Baba nuga, tu ino kule mtu wanatua manga, evi bugumia, obungu wa MTN, toja adamda Uganda. Okubala ganti, Uganda, teganye bugani kula akulana. Obala tunafumi, itiniza chimala, na kwa galansi ya chimala, okula manga tuteka mwe viruozo, na amani, okufumi, itiniza okumala, okula akulanyi isi ya fenoko, okula akulanyi angaba. Nenga akuziza kima viga, o ino statement, ujio kuzi na agamba, anigo ino kuninya. Onombuza, anigo ino kuninya. Kuchine chitu tamburi rama. Tewali mungu. Ngatu nagenda kufamile yu. Ngatu nagenda mstructure ya chikacho. Ngatu nagenda mstructure ya mikuwa mibu wangari rama. Ngatu nagenda mstructure ya si muangari. Ngatu nagenda muafrika. Ngatu nagenda musi. Soko kwa te sako jie kuweko ngachi. Mungu. Kwa kilize. Tewali. Tewali chimeneseza gagawala. Wakujia konze ngachi. Mungu, stop passing responsibility to people. If development has to start, it has to start with you. Not for me. Tugula nagamba wabaka. Ntejimu kutigani Uganda, ukula akulana. Banda Uganda, tivana teka mumani chingara. Ukula akulanya chini. Esi yao. They think it is okay. If Uganda has to develop, there has to be a collective responsibility. And passion, patriotism within Ugandans to know that it is their responsibility to organize more of our faith. Governor Uganda, Okwe Kura Kura Nyanga, and Okura Kura Nyachi. You see, Nayo Mutu Yeva Kongo Mutu Nata Nako Kuninga Mugu. Ola Wala Nyanga Toka No Kuninga Dugu. Nano Mutu Mutu Mata Sola Biku Leta Mochi Boti. Eriyo Mwiri Mwiri Uganda. Ika Tukudamba. Echo Kiliza Mundugu Sicha Kufumi Kiliza. Kono Asolo Wari Kutu Mata Sola Kula Chi. Kulira. Nuleika. Nae, Katukiri Zoti Ya Mumpeo. Anyway. Echikuli chabio nina, omuntu oyino kudayo, niwe minyangu omuntu, n'ogamba nze nga rugonvu, ntandi kidiwa, izimbi ntya, kwecho chobo oyina. N'olekera okola n'abayina, n'ogamba oyohambu ya ineza fe, zine wenzi kuwa zigwawo. Kutu suwa zima ni gache gambi, ito mwana wangu mulekiri bugagga bini. Aba sikibde sente, aba sikibde bugagga. Gwansonga wabaya agalimu tokeze, doyeza nusanga aguze nini. Nizibuwa unanguza zara, wanabuwa nyo nika kaina na mafuta kakitambuza. Omutu wa mungo unafu. Uweza na mungo sene nazi kumakomu, yonapu nganya bidi yonikumi nazi kumakomu. Nasi gazalini ya tiyo umula vya wekia sene. Yazocha, tuwa ujibaji. Nze chenji ya gara ukoba na Uganda wa minangi chilichimu. Musogo zibu fubitiliza. Ate, necho kwa kwa asaba zungu tuchite. Wansonga, bako la chivali nukula budi wa ino chikula. Okulaba nga wali ngusobola mbwawo naye omuntu it is never too late to reason wotandikira okufumiitiriza wotandikira okugenda maaso era saagala gwanda buli myaka nsanvu myaka nkaaga ogambe nti anze emyaka gisa obafe ba Afrika tutandika okugamba nti abazungu baatumaliriza dda nedda bye baatwala baabitwala nebye tukyayina tukyasobola okukulembeza okufumiitiriza ne tuzimbira ku byo okulaba nga tutandikira we tuli ate okukola ki okugenda maaso tutaba mukulu okubagiza. Chula wazungu watu kola chini. Fibatu malata wakwanda. Waluwe chigambe chinzo kuwe. Fibanda budu wachimanyo. Waluwe chigambo chibaita okona. Bwetusunu lila Uganda. Kuna lila Africa way. Wezo gama nchitu wakona. Wachi aluo obusobozo kubanga tuzuka. And what does it take? Okubanga na fetu wogeru wako nga galiyama wanga. Faini batu wala kato ganti. Tuleme kuganti batu mala batu mala. Chitwe tagi sacho okuwa wetu likuruwariro. Okutuka wetu wegomba mwaba wasaji. Ati kati lugungu tudayo. Wakuhura kutitio kumza kuna chati kishitika kumunye na hitu deo mkufumi itiliza. Embele ndi, obuavu, okubona abuna, okubanga tuina. Nga uola vantu, uwa de, edaga, echijanja wa uwa dunga dada. Echijanja wa embele ndi, kwa kufumi itiliza. Kati tuwali kuna, wata nikilo kufumi itiliza, wata nikilo kula chiti.
What are the only differences? Reason sounds so simple and so basic. Yes. Don't confuse it with fumiti or the closer. Of fumiti is a kute kukuma kukua results. Wawo kule chiku chuna chukula. Wachukula mwuchu chucha agaramu. Omanyanto chukose mbulambu kufuwa acho. Katosu wa gama, chengu se chikufu. Nato nafuna chie. Results, of fumiti is a tekuli imba. Tusura gama, kula nuru wa vava. Chukula, tuchata chize kurizo. It takes an effort. With reason to make it in life. Not just an effort. A bare effort may not be sufficient enough for you to make it in life. Na ye. Ye want to never pull out. We don't remember. Ntize nkola bagara kunkera nekola nisente zaabu idawa. Kwa choko usana tunachiteka mu. Abantu banje agama ntize natonde bakuba bwentu. Fe familia yafe yatonde bakuba njavu. Fone wetu ino koma nebona ngambo kola chine chitange bwati buyali ne senga wange bwati buyali ne mama wange bwati buyali ne chitange bwe nasikira wanu wetu wako matonga mbe byozo sente za ba Miss Chiguni futu ina wetu ino koma icho na inga chechi muri mu bwongo ngalaba wanyo icho cha 10 itizo wasi cha 10 ayo yala batambulira kuri ati kubanga dawe na tunuri de byafo bye wapo ati yali tikatu ngubuza ati yezi twako ma ugago bwagara omanyi ugombo kazi kwa nina faro wala. Fawa sabi ya tuwa tuondiwa. Na tuinu kule nyo. Wasonga tu kubuka. Tuwa saa avana wubu wala wala nina fe. Nitu za ala avana nitukula family. Nenu gongu. Wubofu nyo mchala nungu za ala mwavana. Echo kumuwa ilida fizi. Umwana. Umu mmele jari. Umu kiajaba anga alwadu. Obuvuna is whatever you call in over what? Sorry. What do you mean? Who are for 70? Buvuna is. Buvuna is. What were you doing to Mugabati? Get Gizisa. Who were you going to go in Okolachi? Okola, okay, you're going to go to Mugabati. Zuga, the Siba, I think I choose. If you go to Lamberi, you're just a fool. Can't watch where you're going to be. Can't you? In fact, a short two tone of tones in every tone in Gara. Catona Chipola and Atuina of Fuvana, who woke take a money for to plan up surviving at Tutia. Omun to Choko always in all Utu, Chimarokula than to Inokula. Wanga Inoku, you know, we are water your Jakfa. Cut it's not up to you. Ugama, the Jagarokula was at a middle in the Jimu. You want a lot to soak out, buy Jimu Yangam Divida, buy Uganda. Negative you are out in a collaborative. Because no one gumia, no gamazi. Tishita is at home, is opposite. Move the room moving up from it is a fool. It is no gamma, Tranga, in no cola, at a woman is well and cola, opposed to Rango, Mundi, Muda, Extravant of Aninani, at it, no cola, Pranisi and Gomu. Uganda, Egan, Kula, Kulana, was on a Uganda to go from it is at a limit of Kula. And I know Pazokus. Standing to go and the Sabbath of Mating, Singer, a related Twitter operation, 916. Nereta, Nereta Cassetti, Uga, Nedirect Navan Uganda, and Upper Processing and Value Addition. Muda, Gulumna Uganda, Japuka, as well from a chapula. Chapula. Nay, you could go and you could need a government. Kati ukulonda kwa wili. Uboi ya garumato ya gara, government wili. Kati emiaka jineetano, jifutabula. Ogenda jima langa, onenye government. Ubo ogenda jima langa, ulaba chicho suguru kukula wa mamu. Kukula wa ngawe kukula kukula nyangomu, nukula kukula nyisi. Aba ntuwa chogera, oyogera kuchino, oli mutofu, nze mkutegera. Ne waluwa abantu subi ingaliba wetemu. Nga gamba siri na chesi kwa ze mwami ya Miss Chigundu wa gamba tukole na kola business wetu negwa. Nenkola wetu negwa. Nenkola wetu negwa. Chenazaka ya liye kwe saka kinenta niko kuzese wa ndiku musara. Kati mgungu mkufumi itiliza okugwa kwa business chabu gaga. Mkufumi itiliza okola business negwa chabu gaga otia. It doesn't matter how many times you fall. What matters is that you keep getting up to fight. Nagambi, with embracement of embracing hardship and struggle, yet at the same time being consistent and persistent, is one of the direct path to prosperity in life.
In fact, oyeka agudde yasobola okumanya obubi obuli mu kigo n'engeri gye yagwa. Buli otukola mistake, ebiseera ebisinga mistake tetukikola ki? Tetukiddamu. Era kya bugagga okugwa ng'omuntu eyeekoonye aba takyasobola kuddamu kukola ki? Nsobi eyo. Abalabyewo nti awaliwo ki? Waliwo obuzibu. Era omuntu agudde tasobola kutambuda makubo emu yakola ki? Mweyagwira. Kyewagwiramu oba wakimala. Ate oba ogenda kulaba otanagwiramu. Ate otegeera obuzibu obuli mu kutambula n'engeri omuntu gy'agwa n'engeri omuntu gy'asobola okusituka. N'ekyenkuliza bannayuganda bannange. It doesn't matter emirundi emeka gy'ogudde. Ne don't give up, be persistent, be consistent, ate mukulembeza okufumitiza mu kukola ki? Buli kimu kola. Waliwo omuntu abeera n'ebirowoozo. Uganda okyogera nti ngaga. Eroganti mu Uganda omuntu asobola okukoleramu n'agaggawala kubanga era bangi tubalaba bakoledde mu Uganda ne bagaggawala naye ekimu ku bibuuzo ebizibu era ebisoomoozeza bannayuganda si nti tebalina capital capital abeera naye kubanga tugamba nti capital si ze sente nnyingi z'olina naye oli abuuza nti mulimu ki singa oli ajja mu woofiisi naga nti mwami Amis Kiggunu nfunye omukisa nkusisinkanye maze ebbanga nga neetaaga okukulaba nina obukadde bwange bwe buti mulimu ki gwe nsobola okukola Uganda ne muvaamu sente ezindabirira n'ezimbeezaawo era ojja n'ombuuza ekibuuzo ng'ekyo nga ngoze n'otuukirira tekiba kyakufumitiriza kiba kyakulimba nze okugamba nti kola guno omulimu aa nensooka kubuuza nti aa bw'obadde okola ki bo buno obuna bwoleese wabugyewa kubanga wojja obuna wakyasobola okuvaawo tulina kukolerera mu ekyo kitu mbadde ntudde mu woofiisi nga ntereka akasente kange obadde olowooza kiyo buno obukuŋŋanyiza ng'osuubira kukola ki njagala kutandikira ku ekyo ky'olowooza nandowooza okuzimbe buki buzimbi saagala kulimba nakumugumya mutima obadde olowooza kukola ki tulinda gamba nti omuntu ayinza okuba n'obukadde bubiri oba akakadde kamu n'agula ensawo y'obumondo emitwalo oba asatu n'agula kalaayi n'agula n'ekidomola kya butto obumondo obwamala obusiika obukolamu crisps n'azipaaki nezitwala ku supermarket ng'obumonde bwatwala mu supermarket obuvudde mu kakadde kamu wabutusiza ku midaala nga bulimu obukadde buna n'ekyo oli agamba awo gw'omulimu sigukola naye ate wagogoga osobola okuba nga okola mukazi we waka n'omuganda naye omanyi maama w'abaana naawe okubeera wano otudde butuuzi mbadde nsaba okulenga ka bizinesi kano wammaani nze nfuna kapito nga nnyongeramu n'ekyo bannayuganda tebakirowoozaako balabanga egyo emirimu egyaki ng'osobola okusigala ku mulimu ogwo naye n'omukyala n'omutetekanyiza ekyokukola ate wekizimba nekifuuka bizinesi kikwanguyira okuvaayo eri ate n'ojja ne mulaba engeri gye mukulaakulana kino ate kibazambanga kibazimbanga abantu otandikidde eri nga tumaliriza waliwo ekigambo ekimpoomera ennyo omusaala tegugaggawaza naye omusaala kapito omuntu ayina genda into employment only to get sufficient capital to move into personal businesses ate ezinoonya obugagga kuba omusaala tegunoonya bugagga omusaala gunoonya capital naye tubalaba bangi balwanira ku mirimu naga nti nze okuva ku mulimu guno nga mpizeza emyaka nkaaga lwaki ojja gwe akakobo koyagala okunzija ku mulimu ogundabiridde gwanampangisiza ennyumba gwanaweerera abaana bange ye ngaalaba wa kati golugonvu osobola okuba nga onkolera naye nga amazima ate woonaagaggawala osobola okunkolera omugagga akolera munne kitegeeza kyagwava okukolesa naye mu muntu asobola okugyamu ki asobola okugyamu kapito n'atandika okukola ki ano kyabwava okukozesebwa naye ekikulu kyagenda kiri kimu nti nze kyenjagala bannayuganda bannange bafune mukulembeze okufumiitiriza I can give you quick answers to everything because nkulembeza kufumiitiriza serimba sisobola kugamba nti gombu jangu tukole program tujja kwogera ku kino mba nkulimba olutuba ku stage tuba tufuuse bakatimba ensonga lwaki ebiseera ebisinga program yakugira wange egwawonneegwawo tetulinaku wetuteekerateekera kino nja kusaba akadde kandidde olunaku olw'enkya mu ssaawa ze zimu zino osobola okumpayo puroguramu endala tubyogedde okufumiitiriza twogera ekigambo olina ekintu kyotera okwogera nti uganda oba africa ekyobugagga kyaffe y'embeera y'obudde obutonde bw'ensi ettaka egimu n'otwolekeza mu agriculture naye abantu bangi bagamba nti balimye era bangi bagamba abalimye ogenda ebweru baava mu kulima nga tebalaba zaabu
Wachito mpawi nebo ya nawe sawe umu, unako urenja. Netuwa gira, obugaga tubujia, uchuzi de chobugaga uvuli muyugana ni Afrika. Ya wali mtana tujia kogira, tulavenga tuzi mbogo nguwa na Uganda banafe, mkwe kula kula nyanga abantu, nukula kula nyisia. Soko sivule muna Uganda kula na kulitzi. Eba na Uganda banayu, na Uganda kamba sivule ni, ni chila msitibi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kujia kudu mpaku kujizanti, musumini utawu unu, wala wila kibisuru mbongi.